Nasomesaako wano bannakolako ka vidiyo nga twogera ku bubonero bwa siriimu mu basajja. Leero twogere ku bubonero bwa siriimu mu bakyala. Bubonero ki bw'osobola okulabirako nti omukyala ono yandibanga yalinnya mu kaveera? Akabonero akasooka. Omukyala yenna nga ye buli ssaawa abeera mulwadde. Ako nno kabonero akalaga nti nno akawuka kaakulya. Kubanga akawuka kukoolaba kaba kawuka. Kawuka ndowooza tukayita kawuka mu Luganda akawuka ka siriimu, mu Luzungu virus. Ka virus ako kola kayingira mu mubiri. Kye kasooka okukola kwe kwatakinga white blood cells. White blood cells zikuyambako okulwanisa ebirwadde mu mubiri gwo. Kati bw'oba zaatakinga ne zinafuwa, otuuka ekiseera n'obeera nga buli bulwadde obukutuukako oba buli kintu ekijja kikkuba ate kiggonza. So kasita osanga omukyalo oba kasita obeera nga girlfriend wo buli ssaawa atava ku macupa, nze ngamba ke kaseera muddemu mwekebere oba mugende mwekebere. Omanyi mukebeza maaso gw'omuntu kasita omulaba ng'anyirira ng'alabika bulungi ebisigadde tebakubuulira. Nagendako kko gye bajja eddagala. Nina omukyala naye nina omuntu gwe nali ngenza okkimira eddagala kaŋŋambe bwentyo. Naye natuuka ewantu wali ne ndaba abantu nga banyirira ne ŋŋamba oyita minute. Bano abantu nga banyirira nga mu butuufu ennyirira gye balimu tosobola gitegeera. Akabonero akookubiri kwe kubeera ng'aluuzinga weight n'akogga ebitategeerekeka. Omuntu abadde anyirira ogenda okulaba nga asiriiminga, ky'oba olaba amuyita siriimu mu Luganda. Simanyi mu Luzungu tumuyita siriimu, mu Luzungu tumuyita HIV AIDS. Kati mu Luganda mumanyi lwaki obulwadde obwo baabuyitanga siriimu? Kubanga ekintu kye busooka okukola kya kukoza. Bwakozanga ate kati nno kati kale nti omuntu waabutegeera nga bukyali asobola okwejjanjaba era n'aboostinga omubiri gwe n'okunyirira n'anyirira. Naye edda engeri gye tutaayinangawo cure oba gye tutaayinangawo bujjanjabi at first hand nti nga kati nti wenkizuula otandikirawo eddagala ne bakola biki ne bakola bino, luli eri ng'omuntu akoggana ggwawo. Kyova olaba abuyitanga siriimu oba babuyita siriimu mu Luganda. So kasita olaba ng'omuntu atandise okukoggerera ebitagatta, omuntu oyo yandibanga munnange yalinnya mu kaveera ate nga naawe wakalinnya mudda. Ekirala nzikulu tamuvaamu, buli ssaawa abeera awaluka ng'omanya bintu birinza okuba nga birungi si birungi ng'awuli okugenda ng'ogamba tuddekokko mu ddwaliro. N'akabonero akalala ate ng'abakyala nammwe njagala muyige okwekebera. Omanyi bino ebirwadde mubiraba tuti okugenda mu ddwaliro ate siriimu bw'obulwadde bw'osobola okubeera nabwo n'owangaala nabwo ennaku, emyezi, omwaka. Naye bw'oba buzuula nga bukyali the earlier the better. Bw'oba buzuula ng'olwadde buweddeyo, oluusi omubiri gwe gutandika okulwanisa eddagala ne weesanga nti bugaana okujjanjabwa era abantu bakyabufa up to now. But bafa because balwawo oluusi okugenda mu ddwaliro. So naawe omukyala mpuliriza bw'omba nga byenjogera owulira biri familia gy'oli obiyitamu, tekigaanagendako mu ddwaliro. Okitegeera ne bakebera it doesn't hurt. Ojja gaana ogendayo mbu kubanga toyagala bakubuulire, naye kkiriza gaana bw'oba wakalinnyamu oba wakalinnyamu. Oba tebakubuulidde oba bakubuulidde oba wakalinnyamu. So akabonero akalala kwe kubeera nga ayina kye tuyita infection buli ssaawa, kinandiyise recurring infections. Ate ng'ekyabakyala abasinga mu kiina, gwe omukazi ogwo taggwako infection. Girlfriend we buli ssaawa aba mu ddwaliro. Infection eno, infection eri, mugambe bamukebere. Bw'abanga yalinnya mu kaveera otegeere woogwa. Saagala munnange otuuke eyo ng'olwadde ekintu kyedomola dda. Ekirala irregular periods, ye buli ssaawa tava mu nsonga. Aba yaakavaamu wiiki eri ng'ataddamu, aba yaakavaamu wiiki endala ng'ataddamu. Kwegamba ye ensonga ze teziri regular, ziri awo bwezityo zigwa bugwi nga bwe ziba zaagalidde. N'ekirala alinza okufuna obuzimbazimba oba bwe nandiyise lymph nodes. Lymph nodes obwo buba buzimba bubanga oba nziyite ng'ensanjalavu kale oba bwe ziba I'm not so sure. Nakibuuzaako ko nali nkola vidiyo y'abaami ne ŋŋamba omuntu yenna ategeera Oluganda n'Oluzungu nsaba onnyonnyole lymph nodes baziyita batya mu Luganda. Si kunnyonnyola kumpandiikirako. Lymph nodes baziyita batya mu Luganda sizimanyi bwe baziyita naye oba zensanjalavu oba I'm not so sure. N'ekirala oluusi olususu lw'omuntu oyo lulinza okutandika okukyankalanamukko. Naako nako kabonero koolabirako ng'olususu luno lukyankalanye. Kasita akawuka kakulya lukufuukira ekizibu. Akabonero akalala ulcers z'omukamwa ezo tuyita mouth ulcers.
wegendereza okena omuntu akuba mu kamwa buli ssaawa ate mbunni n'alusaza mu kamwa munnange mugambe bamukebere. N'okutuuyanirira ekiro ekyo twakiraba ne mu basajja. Omubiri guno eno omuntu otuuyana otuuyana tekirina buzibu okutuuyana ekiro nga weebase osobola otuuyana ebbogomu eriba gyeriri, naye omuntu atuuyana ng'ali mu mpewo munnange omweraliikirira, ate omuntu atuuyana nga talina kyakola naavaamu entuuyo mpitirivu, ekyo kiba kitiisa kubanga omuntu yenna ezo entuuyo empitirivu bwe zityo okuzivaamu mpoziko nga ofunye nightmare nti mu kirooto olina ky'obadde olwanisa kyova olaba omubiri gwe guli bwe gutyo. Naye okiba nga none of these two is the case, then there is a very huge problem gy'olina okwadressinga nga gweki omuntu. Then akabonero akalala k'osobola okulabirako omukyala buli ssaawa alumwa omutwe gumuluma, mu nnyingo munnuma, simanyi ebinywa binnuma, omanyirawo yandibanga mukyala wo yalinnya mu kaveera oba omuwala yalinnya mu kaveera. Mpozi n'okuyiwa oluntu ku mubiri, okuyiwa rush kyekiye mpozi mu Luganda, rush okuyiwa kale rush oba kyerabidde bakiyita naye nga nkimanyi. Kasita skin etandika okuyiwaayiwa oluntuntu omanyirangawo nti munnange ebintu biyinza okuba nga birungi si birungi. Okufuna obuntuntu obwo lymph nodes obwo nayogedde mu nsingo, mugundi muno mu nkwawa, ekyo nakyo munnange kyeraliikiriza era bw'okirabirawo omanya. Emimiro gino okumulumaaluma taggwako musujja, taggwako buli bw'omugaba bannange enkooyi ali fatigued naye nga talina kiri awo kiri productive kyakola kintu kyonna wabula buli ssaawa ye aba akooyi. Omukyala mutwale bamukebereko. Omukazi asobola okubeera n'akamu oba bubiri oba busatu ku bubonero buno nga bonna abulina ate nga siriimu tamuyina. Okulaba obubonero tekitegeeza nti kikonfaminga nti omuntu mulwadde oba si mulwadde. To confirm olina genda mu ddwaliro ne bakebera ne bakonfaminga. Naye nga tetunnaba nagenda mu ddwaliro bannange obulamu mulina bumu, tolina supeeya. Kasita olwala siriimu oba omulwadde mu bino bye mulaba ku mawulire ne beewunza mbu bamponyeza siriimu. Don't take that risk. Siriimu tawona, okitegeera azovunaawo tawona, so weegendereze. Tomala gagenda oba tomala gabeeraawo n'ogamba nti munnange nze obulamu kambutwale nga bwe njagala, akapiira gye kali. Yambala akapiira, weesabike bulungi giraavuzi, olyoke ogende mu kasaawe ng'oli kiriya. Tewali nsonga ekutwala mu nsonga ya njabala nga bwenna olinga bw'oyagala oba ng'otunula nga bw'oyagala ojja kufuna obulwadde andi oba obufunye. Abantu temubapimisa maaso olw'okuba nti anyirira tolowooza nti mulamu. Naye kati oyo alinza okuba nga si mulamu, asobola okuba nga si mulamu. Mubeere bulungi, akuuma atakuumira mpeera. Mbaagala nnyo abalungi bange, temujjanga okwo, Omukama abanjagalire ate abankuumire. Mweraba.